Yes, Fadi TV ojimbaniriza kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba musubscribe nga te munyigene kade. Nimbagamba nti comment section we yali hawo bubaka buntira mu comment section wa sao. Tusigalenga on follow winga Pastor Serwada. Naye bintu bimutabuseko. Ba Pastor nako zino wali abantu abatisa diso kwagala okubanga bakula ki? Kwagala kubanga ababa miza omusu. Nagamba nti afuna message ezimukanga kisaha ku mukutu ogwa WhatsApp. Bagezaako kubanga bamukanga kanga ennaku zino bapasita bangi nnyo bakangibwa naye abasinga bagamba nti abamu ku abo bakanga nti bapasita bannaabwe kubanga ajjukira ebbanga sitono nnyo pasita Robert Kanja avuddeyo ng'alumiriza bapasita banne okumupangira olukwe olw'okwagala okumuggyawo era ono yategeeza n'agamba nti bali bamanyi tajja kutegeera lukwe lwabwe oba pulaani yaabwe kugamba gye bali bateekateeka kwagala kukola ki okwagala okumusaanya okiraga ndowooza abagala okubanga batta bapasita bano bapasita bannaabwe bo nga bo be bali mu kwekuba ekikono be bali mu kwekuba ekikokola omanyidde abagamba nti kyaki yafuuka bizinesi ebiseera ebisinga mu bizinesi zonna zonna oluusi mubaamu abalabe n'abalabe kyobala ebiseera ebisinga osoosanga ab'amaduuka nga geriraanyi naye nga tebakwatagana nga beewalana omu ng'alumiza munne okumuloga oli nga alaba munnaanyi bakasitoma bangi nga agamba nti omuntu oyo yaloga bakasitoma bonna bakola ki bagenda wenze yandoga kati ne mu kyaki era abapasita abasinga nga balina endiga nnyingi gwetowooza nti kyaki zonna zenkanankanya endiga nedda osaosanga nga bali wa pasita Tom Mugirwa nga basinga abewakayanja nga basinga abewa pasita Sirwadda nga basinga abewa pasita Rosias Bugingo tebenkanankana oba abewa Sirwadda nga basinga abewa pasita Bugingo oba abewa pasita Bugingo nga basinga abewa pasitani wa pasita David Kiganda bwe bityo owewa pasita Ssenyonga tebenkanankana endiga tezenkanankana bona endiga balina zanjawulo mu muwendo kati abasinga munnange bafune futwa nga laba munnaayi n'abantu bangi tebamukkiririzaamu tebula nsi bambagamba nti ebiseera ebisinga bapasita bonna bonna aboogera ekigambo ekituufu ekya Katonda balina okwegendereza ennyo kubanga bannaabwe babalyako sho bannaabwe babalyako sho manyi ebiseera ebisinga eri abantu abalinnya ku butuuti okwo okubuulya ekigambo kya Katonda nga bakitambuliza ku bintu birala nnyo kulumba bantu kuvuma bannaabwe kubaatakinga kati yabamu nga bo tebabidiringira mu kati bana abasinga balaba nga bano bannaabwe bo bali ku birala mu kifo ky'okubaako kugamba kye bakola nga kifaananyiza ekyabwe nti oba bakolaganibwa babeeko gwe balumba naye ng'oli baamugamba n'agaana kati bano bawulira obujja nga bagamba agaana atya okutujoyininga agaana atya okutujoyininga kubanga Pasita Sirwadda alwawo okubeera mu ntalo omuntu asinga okubeera ennyo mu ntalo gwe mmanyi pasita epasita Ssenyonga oli babayitabula mu ntalo pasita Mundu abo tebabula mu ntalo abo kati bwe balabanga gwe ogezaako kubanga obalaga nti kye bakola kibi bagamba y'ani yatulemesa lwaki tukunyiga nitumuggyawo eyo ne bamuweereza message ezimukanga bapasita banne ekiraga nti baagala okubanga bamunyiga ddala kituufu bapasita banne baagala okubanga bamutta manyi naku ze bagamba nti abasumba abamu balina emmundu abasumba abamu balina emmundu nze nkyewuunya mbu balina emmundu balina bupisito bubasitoola ajja mu kyaki awo okubuulira nga alina kabasitoola so nabo bali ku bunkenke munnaage essaawa yonna alumibwa ne bamukalakata amasasi agamba munumbe omutandika ogakubira nga ngwakava nga nange nkijjayo yange pisito bapasita basinga babeera ku butuuti awo nga balina emmuntu ku mabbali wano ku mbega wano eno waggulu wano eno baziine pisito munange byebyo Pasita Sirwadda musajja watwalye mu kutya okutagambika katono pasita wakubiri ng'alaajana ng'agamba nti ne baagala kukola ki baagala kumusaanyaawo eyasooka ali pasita Kayanja kati ne Pasita Sirwadda avuddeyo obeya bulungi mwera bambagala mi subscribe onyige kade Fadi TV.